okuvanga ennaku z'omwezi amakumi abiri omwezi ogw'omwenda okutuusa nga 17 December omwaka guno disitulikiti z'e Mubende ne Kassanda zibadde mu muggalo olw'ekirwadde kya Ebola Sudan ekyazinda ekitundu ekyo. Egombola ye madudu ebadde yafuuka kirala kubanga eno ye wasibuka abalwadde n'abantu abafudde gye basinze okuva. Annette Nampenja omutuuze w'engabano yasooka kuwakana nti se Ebola ya muluma okutuusa olumbe olwamugondeza ddala. Baakiŋŋamba nga tebannaba kuntwala eri wansi kubanga era ejjanjaba ono yaŋŋamba nti naye bagambe oyinza okuba ng'olina Ebola. Nasooka nawakana ne ŋŋamba tekisoboka nti kati nga siina mukukkiriza nga neebuuza namugyewa. Kati nze kyandimu nga ŋŋamba nga mbeera wano sivaawo namugye namutabukira nnyo ne mugamba toddamu kuŋŋamba bintu ebyo mbonyina Ebola namugye luddawa. Nze munsujja gwe gunnuma kale nga sayini z'obuwulio bwe bulyanga omusujja ogw'amaanyi. Nenamala bonalaba embeera ng'etabuse namala nenzikiriza ne ŋŋamba nti banzijanjabya omusujja bigaanye ekitegeeza kyandiba nga Ebola yakolaki yannuma. Ekiseera kibadde kizibu eri abo abalwaddeko obulwadde buno n'abo abaliko bwe bafiiriddwa. Kati omusawo ndowooza n'atemyako banne nagenda okulaba nga bali bangi bonna banneetoolodde. Awo saddamu nakutegeera mulundi gwakubiri. Awo ne omanyi ne ganzigwamu nakoma kuwulira nga banvuga katanda. Tinasembayo okutegeera nga banvuga katanda nga batuuka wabweru nga mpulira banteeka nga mu mmotoka. Nze yali ambyulensi bwe banteeka. Abanvuga naye nga simanyi nga sikyategeera nga simanyi oba bantwalawo bangenda wa naye nga mpulira buwulizi banvuga bantuusa bwe bantuusa ne banzijamu ne banteekamu ne banyingiza munda omwo ne batandika okunzijanjaba kuba nali olunaku lulama nze baazi basitegeera oba bandeese wano bandiwa. Ebola oba omufunye Ebola leka kweteekako stress kuba nange stress zandiko nga siina nkubiriza ate nga fa abaali basookedde ddala obeera mu ddwaliro y'abalwadde b'Ebola era oba weegendereza fa abaasookera ddala okusiibulwa nze omu kuba tusiibula abantu aba. Okwaŋŋanga olumbe lw'Ebola kwalina okuzingira mu kaweefube ow'amaanyi naddala okusomesa abantu ekyokukola wekyali kyetaagisizza n'omukono ogw'amaanyi ne guyingirawo. Cultural leaders abo twawandiika amabaluwa ne tuwandiikira ne ba religious leaders ne tubagamba eri ekirwadde ate temusaana kukola bwe muti bwe muti. Mwe abasabira abantu mubateekako emikono mukikomye ate ba cultural leaders ne tubasaba to be on board batuyambeko nabo okusomesa abantu kati naffe ne tuba warning ne tubagamba bwe tunaddayo okuwulira nti omulwadde yennazze mujjanjaba abantu tujja basiba ne tubasomesa. Eddwaliro ly'e Madudu Health Center 3 akadde kano bangi bakyatya okugendayo kubanga we wali watuukira abantu abateeberezebwa okubeera ne Ebola oluvannyuma bwe baggibwanga ne batwalibwa mu ddwaliro ekkulu ery'e Mubende. RDC w'e Mubende Rosemary Byabashaija abadde akulira olukiiko olulwanyisa Ebola agamba nti babadde tebeebaka. Ekintu ky'okusomesa kyatuyamba nnyo ekintu ky'okukolera awamu as a team kyatuyamba nnyo ffe tetwabeera ne differences kubanga eno disitulikiti n'abakulembeze abannuupu be tulina oba bali ku opposition ffe twatambula kimu. Ekyokulabirako emadudu awali epicenter kansala waayo wa nuupu but he joined us then waliwo political differences LC5 versus what naye ffe kati ebyo twabiteeka mu mabbali ne tubeera ttiimu emu ne twogera olulimi lumu ne tutandika okukola mobilization. Omuggalo gugenza okugibwawo ng'abantu bagweko okukola olw'obukambwe obubaddewo abakulembeze b'ekitundu si basanyufu n'engeri ab'ebyokwerinda gye bazze bakwatamu abantu naddala nga bakwasa amateeka. Ekiseera ky'okujja abaana ku masomero ng'oluwummula lutuuse nakyo tekyasanyusa abakulembeze n'abantu ba bulijjo nakati bakyebuuza lwaki gavumenti ate yateeka obulamu bw'abayizi mu matigga ng'ebapakira mu mmotoka emu buli omu okumusuula gy'alaga so nga abazadde baali basobola bulungi okwenonera abaana baabwe. Tulinawo seminaaliyo eya Walled of Fatuma twatuuka abaana abo okulaba ng'egye batambuzibwamu ng'addala si kituufu okutta abaana ba seminaaliyo bagasse n'abaana abagundi abawala naki kwega mu mmotoka emu mu bbaasi osobole okutambuza ebintu ebi ne tulaba nga kiringa ekyagwa obugwi ku saidi ya gavumenti neba nga tusobodde kwandulinga kintu ekyo bulungi nnyo. Abantu 5 be bafudde Ebola 87 bajjanjabiddwa ne bawona. Abakulembeze obudde obusinga obw'omuggalo babumaze basomesa abantu ku mikutu gy'ebyempuliziganya okugoberera amateeka.
oba ekitundu kino tekiriimu bulwadde bwa Ebola, kitegeeza waliwo ennaku ze mubala nga temunnafunayo keesi yonna mpya, ne mulyoka mugamba mbu bannange essaawa zino Uganda naye mbasaba tube bagumiikiriza tuve mu mbeera y'okuteebereza. Akadde kano abantu balina ku buweerero mu bitundu ebya Mubende ne Kassanda, wabula bakyali ku bwerinde kubanga abakugu bakyabeetegereza. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina.